sabiti na wegwere deko onge nsonga yokuyimbula abasibe abasibwa ku msanga ekigambibwa okubeja ebyobufuzi zeetisse paalamenti nga minisita omujja w'abavubuka n'abaana Balaam Balugahara agamba nti ekiseera aweebwa omukisa okulaba nga abasibe bateebwa. Kino kyasaba okusika omuguwa waliwo abakulembeze b'ekibiina ki NUP nga abamu bagamba nti omulimu guno gwakwasibwa dda paalamenti era amannya g'abasibe ababanjibwa gamanyiddwa. I requested the National Unity Platform to avail the list. Hope the leader of opposition is here. I'm yet to get it. Number one, the list of NUP supporters on remand in various courts, the likes of Olivia Lutaya and others who have been held for over 3 years, trial has not kicked off. I'd like to also lay the list of missing NUP supporters, which has John Bosco Chibalama and others. Wadokula fubana kwa Balaam, kulo bidiri okuvamu ebibala. Abalengerere wala bagamba nti waliwo amakweka nsaamu n'ekigendererwa ekikusike ekyokwese mu nsonga eno. Bannamateeka abazze balondola ebyobufuzi mu ggwanga okuli Robert Kagolo owa Mwemane Campaign Advocates ne munne James C owa Peace Advocates bagamba nti Balaam byakola byabufuzi era mpawo kibitegeeza mu layini y'amateeka. Tewali byabufuzi, tebiri mu mateeka. Balaam abantu baayagala bamuwe olwede Parliament ya debatinga. Bamanyikiddwa mu Parliament list jeziri Parliament yenyini yakola yasalawo nega anti bana abantu atone general yajja naga anti bano fete tubayina abantu betu ina beba kakati basaba bebaliwa kakati atenze ndabira ddala ti government kati yezenye ebyobufuzi n'abasibe bano n'abantu ababula kwange kisoka bogamba nti nno mwami Balaam ekisoka tebwetagana kuzaba abadeta sana kulinda oho yao kutukufuka minister kakati wabafu se minister chirunji abantu basa naba yimbulwe kubanga tuwaina misamu nze chikatiriza basi bora vyabufuzi chitegeza basi bumbumenyi bwa mateka jebali bali mekomila ga government jebali basi ndi kwa vitongole vya government na dela kote ya maji abala labata abetu chanonya babu ziwao government ebutuki doru waliro Gawanda wa sabi kumina umunana, mebata manyiduwa kuma itiri. Wadenga government minundi minji zi gamba anti abantu bano si valina. Wabula Balaam wa gamba anti je, awewo mkisa, atasaba kwa tibua. Okubaji ya mungkomyo. Okusindiza kubanda mateka, government ina office zeto ngode, izikola kunsonge eno, obutelevu. Okulisaba oleza wa government, ni minister wa mateka. Chokebi kole wolu wale ero. Biwo chifana nyechenja olo. Bani wate badiru wano kulidua nga wazo kutibwe bange. Neka tibabata. Emisango kigenda kwa jijidwa awo banedda. Kubanga mateeka president taina buyinza kusonyiwa muntu ngachafu nani. Bagezaako kuzanya kazanyo nti nno kakati ono minister kuva mu PLU akoze eki yabayimbudde bali tebasobola bayimbula. Mulaba nti NUP gye mbadde mwesi bakoye tesobola bayimbula. Mwinzo kuloza NUP yabakwata nzo kuloza NUP yakola ki? Yiba kumi dembo sibe bange lina lina. Wachi tebaba twala mu koti. Koti neeraba oba babikoloba nedda. Kati okubata nga tewali kintu kiraze tewali koti mtu jagenzeemu. Nze ndoza fa abalabi abali eno. Oba otusuubiza okulaba ekituufu. Ekitalirabika mu maaso eyo. Guno si gwe mulundi ogusoose ng'ensonga eno eteba mu ddiiro lya Paalamenti. Nga kina jokila nti teku mulembe go uchitiwa Mathias Mpuga. Nga kuli oludo luwa bula government. Ababaka kuli oluvuganya batu kano kuzita Parliament. Ula government ogano kusamu nkola okusaba kwa awe oko kuyimbula abasibe bano. Butuva kuchaba anaba nunga bavudei. Tudene kwe kwebo zange guanga. Nti china abina anga buwechitio tibulinkane nebe ufuzi. Ene guanga buwechio nti abu wakizima kwa atiwe. Pake kwa tuweka kwa tuwa atila weka sese. Niba kwatiwa abasubale mbisatu abamu ne bafa ne bafira makomera kakati ne babu ne balabango osiwe bubayinze ne bagamba tukirize kisoni otufulume tuvwala Robert Mwanje BBS Terefayina Ageesigika.